Inside Story Uganda, real source of political updates. Coach uansambio mfaza nabu kangabali katebe nabu koko ngasenyisi ekspiri yamuku volu yi jole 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 ya kuba fazo lina kwa kutaka ngateba manager kwe bombe kukatebe kwe bali akuba fazo akuba fazo kwa chofela ba mudi ya bine vya magi mubi tabi ya busiru no the express is gaining why oyejo oyechuanu koyo chiri oba chiwanuka muzukuru wono jole joyi sebirumbi ya jiwamba ko sa go ndwa mitanga sergeant do na wambe express in 1978 nasuru ya were express timu ya baganda te yakoma u you don't know even the supporters of express express baji kubako golo 5-0 nibaji kuba ne drawing a 0 nibaji kubenya nzikituma nibaji tuma bitanu munya. One of the names of Express, Bitanu Munya. Ne Express, a choke which in a jagarako. Express, never you bet a girl of Kumi, Ngalefu, ta siwa manchoro, Tebalwana. Have Express work bama in. Omosaja, you must just disown, or you come up for you walk a cocoa. Yanimosaja wakes Express, Nayanga bama inja. But what do you want from government Kapalaga? Kaparaga nga agenda salo mpira kwa kesi next place. Omayi Kaparaga yali musajja lefiri na inga mufiri. Katipa mamu wanga senti. Nga kwata card ya yero. Nga kuyita. Nga ada. Mwe. Mwampa desente za mwe. Obate musobola kwesula mu penitentiary yanze kolo na je penitentiary na je jawa. Ngabyasa mwe oza ndi akola chi. Hey. Kapa na ga yasaro mu pira kwe express. Ne bamulumbe uwe, ne bakwata mukazi we, ne bakwata abana abawala, ne bamubba. Music system yali amanyi. Abe express bajja mu kirasha. Kaparaga ngabawa nikakundi ye. Express yisa. Express bobato jibiche na bagamba. Politics, ngateva kubie, toko na noise. Have you seen these ministers who are defeated in Uganda going to court? Hina kuziwedeyo. Nobody is going to court. Why? Baba kuba mwalali. Baba kuba mwalali. Jechinja kaza timu, nze siwa gira kiendu chiawele. Kati kuchalo, poso makatapo kange, my village. Kucharichi wafe kuwari kuwa basajia nguanguli. Na baganti kuwari kuwa msajia ngabamu ita ankola, ngabuli wabafu. Cannibal, a celebrated cannibal. No, no. Yakube mpaka, no msajia ngabamu ita Luka. Luka sinamanya. Luka uluke nyanja renkanga. Luka yaliawa afunye biyaba yendi. Nga ina watiri mka ekalisi. Nga wamanyi wafe karagala. Luka na afiru umana. Mkola ya mugamba umwana nja mulia tukube mpaka nja kumulia umwana nipa kube mpaka luka naleta ba polisi mkaga ne mundu zaabwe luka umwana ya muzika muluja kuluna kuluo kuna haba serikali bagamba mpa ujibaita chikunta ne kuntira silipa atawari wama sanyalazi silima zazi kira ama polisi baduka mairo munaana jababa sanga kumaja. Mkola, nasinka na Luka, na mga wai, bako ya chipa za biri, ya chipa za biya biri, na azimuwa, bako ngere biri, na mga ngungu liro mwe, umana uya uomji. Abantu bata ndiko kufasirimu, nga baba iwa mbasimu, baba teka kenosu, nchabala sente zanga, baba teka kenosu mchi, baba iwa mwa mafuta, baba wimpi sombu nchatu ngangu yezange mkola ya fulimia statement naga kenzi la yoku laba
nga mudi demirambo mujiwa mwa mafuta ngeenda kulia abana ba mwa bagenda kusomera ate ewewe bayitanga nateka ku ndinjo polesko polesi ririj najiteka ku njo wa mwe nkola wali ate mkuwa ah nkola yafuka nkola ila jeja buyafa jeja azala chitango mkazi buyafa tato wange yaita nkola namuka nkololi teba ntubanji kuno tebo lia nyabo bo lia nyabo njakuta namuka Mirundi gwali wakwepankira ko sija kulia nyoko ne ato lubugo nebazi kamujaja wangu koja watata balu sanga na magoma nga nkola ya mujeyo na rusuleyo twala bako ku cyano bayita yo mu kisibo mu kisibo bakubaga ne migu ekiro kyonna nga barwani ya mulambo umulambo nga we guli polisi yakarishije nejja ngoruja luli kuki mwe mwali ebere kati mutwala kisinjiro emboko nefuka ataba sirikale Aba sirikale kadi zvabadukera baba gamba mbumba yingira hone mukubamba sashi mubanga ebitambo biba yingira Aba sirikale ne batema Wolo mseje ngumita Zakaria Sibambi Zakaria Sibambi ya ina yali mseje musiramu era bana bibagaga we bali Zakaria Sibambi mukaga ne bana bibagaga sente wezi na ye ya ina akukuli mange nkoko mwiju kiza swala akukuli niyako nga oino kukuli ma nge nkoko omwiju kiza swala tuwa ina kwa kabadari kabadari nga ye ayine ntebe yiye mchachi kabadari nga buwasanga mchachi nga mwini mwa musinze ekanzo yinyiri nga dayo nga tasaba noru ziru nga turuchi mwako mlala yes tuwa ina China China nga yesala ne yetunga nga abadechi China nga kwati jambia ne yesala ne yetunga ne wadabana balalu fe nga tituye muyembe kwa China China na kwati akumi jagwa nga nejibera wu nejibu unyida nga yesala nga ne yetunga nga yetunga nga taina gundi yona wali wa msaji wa mlala wa amanyi ya ine gari ye nga jitume kalisi rogule nyama nga tekuli mundu niyo gela ajiteka kechi kapuche nesende na ajiteka muna haka papulo mkinja jena asoma tikiro nya na ina fabana abalalu nge gari e gari ya sebastiani nga tuko bangobe hati bama itangali yalikalo ngeyo haji nga nafu nere orezi jivira e gari ya yefuke yoka abasenja haba ina manyi bali wafe wali hao ya bu msaji mmekete kakati tuwa ina yu msaji umulala nga bama itani kalife miereko kalife miereko ya gena na abu ganya ni baku mpaka no musajja nga bamwita bakule bakule yali mwana amanya goga ulira bakule aina mutabani we avuga moto ka mulevenu authority naita gobwanga ko bamutia buli mwaka yali mulevenu bakule yaita abagenyi natendiga katika femere ku chava mugamba naye bakule oli mweme naye oli musiru oli mukopi nyo tirwaji no diraka liga katuno noka gabira pula abantu ngebiri gabi nebi nene biwe biri wano bakole na mgande nje ko saliro jirie ne bakubira nene kalife emiere ego nasi bawe gali ya lale bakule nasi na mgande bolie ndika no jimalawo e gali ojito ya kalife emiere ego ya sibawe gali ya lale aya ndika riba jisala kalife emiere ego ya soka mukira Nagulia. Oh, msaba bwe gutyo. Nanyi chupa ya wala jinada mudiro nazina. Nasema nawe tamabu. Okugulu nakubosa au ekisambi chendiga. Nachikuba wali. Nada mudiro nazina. Nanyi chupa ya wala. Nako atu mukono gwendiga. Nako kuba wali. Nada embutu zifuka. Nada mudiro nazina. Ebyenda yabimaze oda. Kakati bwe yalia omukono ogusemba yo gwendiga. Ngawasigadde ogumu. Gundi na agamba bakule. Endika yo nagwa gendo jiri abana banga bezirunda tebalye mpakawe zagwira Felikisi era mutabani we namuli yajja mauli ate namuli tamuzukulu ena nefuli nansibisha mukomera
Felikishi Felikishi yali musajja katalina mukazi waka naagula omutwe gw'ente aba agenze okukima akabazi okutematema nasanga nga embwa eguluma yagoba embwa mayiro munaana nagikomyawo ng'esowodde olulimi nagikuba nagitira ku mutwe gw'ente Tuwaina masajja mekete waliwo omusajja bali basajja babiri nga baamanyi bakubya babakazi baabwe raddu nga buli mwaka ba munene batta munaana abagole munaana nono nakubya munaana kitange yabayita mujja kumalawo abaana babannamu omanyi ffe tetuli baayo apaana ffe jjajjaffe yava Bulemeezi yava Bulemeezi n'agenda okubayo mu mayiro naye kakati nze bwe ntuukayo nembibanyumiza bano abazzukulu tebabimanyi twalina omwana kusomero baaleetanga amawulu yaleetako obugalo ku mawulu nagalitya banne bagalye nga kuliko obugalo bwa bebi zenva zeyaleeteddeko nga tulina omwana ku ssomero yakubanga ejjanzi n'alita n'alizikako ettaka n'alijjayo nga liramye ngaakola bukodyo bwakuzikula abantu anti bwebazikula abantu these people were terrible so when you see my books I was shaped by the village. Why? Shiba. Fetwa runda ku sente. Narunda ku sente. Mama finance tukubya. Muzize. Ono mukazi uyu omwana uyu gumwakubye. Azalibwa ku kyalo kye kimunza. Newunya ebintu bino. Oya kubya omwana omwogoloze. Oyo abakubya uyu azali uyu omukazi. Era ye yawona bali. Yawona simayirwa kyo bamutegetinga. Naye kyalo kyazalibwako. Ni the nearby home. Twasi singa la Kampala nga tetwemanyi. Jjajjange yawasaako omukazi mu 2017. Era jjajjange obukojja bwe taata waffe bwali bweyo. Naye yakwata ng'abaana be bazannya n'akwata akalulwe muki baguyita gundi omuggo ogulyawo munene. Na bano kwe bayita mukazi nisaala yagenda ng'ebukojja bwe na bano bagenda yebo. Dianiabayi. Naye jjajja omukazi yamugamba nti akakulwe kakuttewa. Mluvizi mumugaguli ya muzayo nti kaze erwa akakulwe yes fete tuba ne tula mu musajja namula bakunze kenyine umusajja eva Tanzania ngaze kubanja ne bamutta bwe bamutta bonna abajja okuziika na bano ne bafa family ya mutta kati abajja okuzaika bano nabo ne bafa yes Naba jokuzika bana nebafa. Kubera kamira makumi aga. Kulukyalo. Omuziba nabagamba kitayi w'omwana. Temusimye kinya ku lugudo. Buli muntu asule mu nnusu. Bukina jula mu mpita ekimu omulambo. Basonde nnusu ewaffe. Engaziwera. Kyejjula.